Okusinziira ku kitabo kya Daniel Kalinake ekyafuluma mu 2018 ekyatumwa Kizza Besigye and Uganda's Unfinished Revolution kyayogera ku ngeri Kizza Besigye ono gye yasisinkanamu mukyala we Winnie Byanyima. Byatandika oluvannyuma lw'eyazirwanako Victor Bwana okubeera ng'afuna akabenje k'emmotoka mu kibuga Kampala n'akutuka olukizi bw'atyo n'addusibwa mu kibuga Paris okubeera ng'afuna obujjanjabi. Bino byagwa matu ga Winnie Byanyima yali akolanga omukulu w'ekitebe kya Uganda oluvannyuma lw'ambasada okubanga ali taliiwo. Era ng'ono yakola omulimu gw'amaanyi nnyo okulabirira Victor Bwana emyezi omukaga gye yamala ng'ali mu ddwaliro nga yina yasanyalala okuva mu kiwato okudda wansi. Winnie Byanyima yafuna akaseera akazibu okufuna ssente z'anaakozesa okulabirira Meeja Bwana ne famire ye nga kw'otadde n'okusasula ebisale by'eddwaliro. Bwana ne mukyala we era baali bawangala n'akawuka akaleeta mukenenya nga bano baali kyebajje bafiirwe n'omwana waabwe bwe baali baakazaala. Era ng'omwana ono yafiira mu Paris ekyayongera okuleetawo akazito mu kunoonya ssente ezinaakomyawo omulambo wano mu Uganda. Olunaku lumu Winnie Byanyima yafuna olukomo lw'essimu ng'era yamukubira yali Dr. Kano Kizza Besigye. Besigye yamutegeeza nti ateekateeka agendako Bulaaya era ng'alina enteekateeka ezigendako mu Paris okubeera ng'alambula ku mulwadde. Bwe yatuuka mu Paris, Winnie Byanyima yanyumiza Besigye engeri gy'abonaabonamu okubeera ng'afuna ssente olw'emitendera emingi egirimu. Era nga Winnie yategeeza nti agezezzaako buli muntu n'okubira Pulezidenti Museveni enfunda eziwera naye ng'olw'emitendera emingi era yafuna okukaluubirirwa. Wabula Besigye yannyonnyola Byanyima nti gavumenti empya eri mu kusanga akaseera akazibu wabula bw'anaaba akomyewo mu Uganda ajja kugezaako okumuyamba kyonna ky'anaasobola. Yadde nga Besigye akaddaako emirimu yali agikolera Masaka naye yamala ekiseera ekisinga obungi ng'ali mu kkubira abantu b'ekikwatako naddala mu Ministry ya Defense okusobola okubeera ng'alondola kasente ka musajja mukulu Bwana asobole okubeera ng'ayambibwa era nga buli mutendera gwe yatuukangako ng'ategeeza Winnie Byanyima. Byanyima agamba okusinziira ku kibayitamu mukadde ako Besigye alabika yekka yali ajjukira Meeja Bwana era ng'ebintu byonna Besigye bye yakola byaleetera Winnie Byanyima okubeera ng'amwegomba kubanga yali muntu afaayo era ayagaliza banne n'okubafaako ate era omuntu omukkakkamu. Era nga kino kye kyaleetera Besigye okubeera ng'atengula omutima gwa Winnie Byanyima. Ng'oggyeeko ekya Besigye okubeera nti yalondola ku mpapula ez'okuyitamu okufuna ssente za Bwana, Besigye era yasalawo okubeera ng'alabirira abaana ba Bwana abawerera ddala mukaaga abali wano mu Uganda. Era nga Besigye yali ayambibwako James Musinguzi Galuga. Meeja Bwana bwe yakomawo wano mu Uganda, yafa wayiseewo emyezi mitono nnyo. Era nga Besigye teyakoma okwo, yasigala akyagenda maaso n'okuyamba famire ye. Era nga kino kyayongera okulaga Winnie Byanyima nti Besigye muntu mulungi. Byanyima akakasa nti si ensonga za byabufuzi ezaamuleetera okwagala Dr. Kano Kizza Besigye balwanyise Pulezidenti Museveni ng'abasigadde bwe balowooza kubanga ebiseera ebisinga obungi yali ku ludda lwa Pulezidenti Museveni era ng'amukkiririzaamu nti weewaawo waliwo ebimu bye yamubuusabuusangamu obulagamba nti ye ne Besigye baali bakadda ba muvumenti era ng'enkolagana yaabwe teyali mu ngeri yonna yakubeera ng'ate balwanyisa musajja mukulu Museveni. Nti wabula okujjako okwesisinkana mu kaseera akazibu ate ne kavaamu okwagalana. Mu kiseera Uganda nga yeeteekateeka okugenda mu kalulu ka Constituent Assembly, Winnie yalaga nti ayagala kudda mu Uganda yeetabe mu kalulu ako era nga Besigye yamuwagira okubeera ng'agenda maaso n'okikola. Ono yateekateeka engeri y'okudda wano mu ggwanga lya Uganda okuva ku kitebe weewaawo nga Uganda yali yeeteekateeka kumusindika ku kitebe kya United Nations mu kibuga New York. Ono yasalawo okubeera ng'asaba liivu akomewo wano mu Kampala atandike kampeyini ze. Mukadde kano enkolagana ya Winnie Byanyima ne Dr. Kano Kizza Besigye yali eyongedde okukula wabula nga waaliwo okutya nti enkolagana eno yaliyongera okuleetera Dr. Kano Kizza Besigye ebizibu kuba yali atandise okufunamu obutakkaanya ne mukama we ssaako n'abamu ku bakulu mu magye. Era ekintu Besigye kyakakasa nti kwaliwo okusoomoozebwa kuba yali akimanyi bulungi nnyo nti waaliwo k'enkolagana wakati wa Winnie Byanyima n'omukulu. Besigye agamba mu kusooka okusisinkana Winnie Byanyima baali ba mukwano kubanga era baali basisinkanyeeko mu nnaku ezaasooka olutalo nga lugenda mu maaso. Besigye agamba nti mu kwongera okubuuliriza ebigenda mu maaso mu bulamu bwa Winnie Byanyima tiyabikweka yabimutegeeza era n'amutegeeza byonna ebyabeerawo mu nkolagana ye ssaako n'omukulu nti Winnie yali ayise mu kaseera akazibu ng'okusinziira byonna bye yayitamu yalinga ali mu kkomera nga kino kyayongera okuleetera Dr. Kano Kizza Besigye okumukwatirwa ekisa kubanga ebyali bimutuusiddwako byali tebimugwanira. Besigye akakasa nti omukwano gwabwe gwali nga gutandise okubeera ogwa ddala
wabiranga wawe vyo kwerinda, sakuna abakesi abalondolanga wini vya nyuma. Tabamu kubobo alivakumi ba mukuru, abasinga ngo kumulondola bwe yajjanga mu ggwanga. Vya nyuma, yali aina rumu ku Nairo Hotel, na imbu ngomuliango gumulidanyi mwabiranga mwabwe vyo kwerinda abapipiyo. Abaliba muketanga. Besi jiatuka nukuruhuza, banga dalambutufo kwa gala wini vya nyuma techigwani de, kubanga mkusoka mwalimu okwera lekelera. Nga wini vya nyima mulimbu tufu yebu zo banga dalambu tufu Dr. Kano Chiza Besiji chinayagalo chikula. Kwa chali chila vikanga chakufamu kusomoze wa. Akasera wekata ambulirira, Dr. Kano Chiza Besiji ya kolo kusala ho. Nategeza antichoneche jasa ulo kuchiruwa njisa. Kagende maso no kwa gala wini vya nyima. Iranga wini vya nyima yari yekendeleza nyo. Nga tiagala kuletira Dr. Kano Besiji vizivo. Irabu ya kuma umu chivuga Kampala onu ya soka kubira na Muganda we. Wabula uluvanywa asala unatandika kubira ne Besije. Mnyumba ye yali ku plot 9 ku lugudo lwa Akibuha. Mchitundu echena kasero. Erango uluvanyuma okwagala na kwa wana babili kwa tegereke kwa muru jude. Choka wini vya nyima jukira bulonje. Tibi yali bisesa no kusesa kubanga bali ba murondo la bali tebati satisa bulamu we. Obula bali bagala kula bachiche agendo kola. Wini vya nyima agamati ya chimanyanti ya bali bageza kwa kumulemeso kwa gala Dr. Kano Chiza Besije. Balite basindikidwa President Museveni, obula bali bantu abamuli ku lusegere abali balowooza nti tekigwanidde, kubeera ono ng'agenda maaso na kwagala Besigye. Ono agamba yakitegeera nti tebali bantu ba Museveni kubanga yali akozeeko mu sisitimu ye ng'amumanyi, ssaako n'abantu abali bamwetoolodde, yabamanyanga engeri gye beeyisangamu. Era ono agamba nti ebiseera ebimu abamu baamutuukiriranga ne boogera naye butereevu, nga bagezaako mugamba nti teyali genze maaso na kwagala Besigye. Nga bobe ila likirivu ingeri omukuru jana achituaramu. Abamu bali bamutegeza n'omutegeza, ti omukuru agenda kuta Dr. Kano Chiza Besije. Choka ye wini ya seka nga nabategeza nti President Museveni chotasubula kuchikola. Oluvanyuma lwa wini byanyima kwa ukana n'omukuru. Iwamu emyaka etaano ensongeza abirenga ziwummulamu. Ti wabula akadwe basisinkanira Dr. Kano Chiza Besije. Kikyali ekiseera ekituufu. Ti wabula yaddenga enkolagana yaabwe mu nsongezo yali ekumi n'omukuru. Basigalanga basisinkananga buli lwe yayitanga ke Bulaaya, naye nga basisinkananga ab'emikwano okwebuuzaako awatali nga nsonga y'amaanyi kubanga baali bakirangiridde mu lwatu. Tenkolagana yaabwe yaggwa. Oluvannyuma lw'enkolagana ya Winnie byanyima ne Besigye okubanga etegereddwa mu lwatu, bano basalawo okutandika okubeera bonna. Wabula nga bwe batandika okubeera bonna, abantu abaali bamulondoola baalekera awo. Wabula Besigye muli yali ayina endowooza nti oboolyawo okusalawo kwakoze kuinzo kunyiza abamu ku bakulu mu magye, nga kw'otadde n'omukulu. Wabula okusalawo yali amaze okukukola nga agamba kyonna ekijja kijje, nga takyayinza kudda mabega. Enteekateeka ya Besigye yali yakubira ng'alekulira okuva mu magye, ssaako n'emirimu gya gavumenti gyonna, asobole okuggyawo ekyokubira nti buli kadde yeeraliikirira omukulu. Yadde nga Besigye yali tannaba kubira ng'awummula kuva na mu magye, yasalawo okugenda mu kampeyini n'anoonyezaako Winnie byanyima akalulu. Era nga kino kyaleetawo abantu bangi nnyo abaali mu magye ssaako n'omukulu okutandika okumuvunaana olw'okubanga akenze mu by'obufuzi nga tannava mu magye.